Balamusiza nnyo bali ku the updates online page mwebale kubako mwebale kubeera nga mugoberera ensonga zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Sharing ayita muno njagala bawa ku nsonga za Kawempe North Constituency ate then njabategeezaako ku baganda baffe abasibe abali mu makomera wawe tutuuse ku nteekateeka ey'okulaba nga tulwana babe nga basobola okubeera nga bayimbulwa. Abamu tubakoledde production warrant babe nga baleetebwa olunaku olw'enkya. Bw'otuuka ng'ombulira oba network eri clear, network webeera clear nga Mr. Update network eri clear nga tugenda maaso, manyi omusajja yatidde network yatandikiddewo okubeera nga agikwatakwatamu. Naye naffe tuli basajja bagezigezi, tulinawo enteekateeka gye tulina okulanga buli kimu kitambula bulungi. Sharing ayita muno network bwe bakkiriya ng'ombulira Mr. Update network eri clear ne munengera Mr. Update siri ape omanya nti waliwo ensonga ezitatambula bulungi, waliwo ensonga ezitatambula bulungi. Siri ape eri ear smile leero eyinza obutalabikako kubanga waliwo ensonga ezitatambula bulungi. Mr. Update okuva campaign eno bwe yatandika naddala wiiki ebbiri ezisembyeyo, Mr. Update nembanga ewaka iyo kye nakola navaayo nenfuna ekifo we nadda olw'embeera ey'okutiisibwatiisibwa, olw'embeera ey'okukangibwa nga gavumenti tendi bulungi olw'okuba nti muleesi eya Kawempe North Constituency nze candidate wa NUP. Mukimanyi bulungi nnyo nti bakandidates bonna abeesimbyewo naddala abali ku tiketi ya NUP ffenna wetuli tetuli safe. Why? Gavumenti etutya nnyo okwawukanako ne bakandidates abalala abatali ku tiketi ya NUP. Buli candidate wa NUP waali ewaka buli omu yasengukawo n'anoonya waabeera. Era nange Mr. Update kye nakola ndoza munnengera background eri eyedda gye nakolerangamu live si gye ndimu. Naye Mr. Update bwe twatandika campaign akalu kano nenkanoonya akalulu ba opponents benvuganya nabo kye basooka okukola kwe kutimbula ebipande byange byonna ne babiyuza. Nenkaaba ekyebipande bwe nkaaba ekyebipande Mr. Update ne munga Mr. Update toddamu kaaba. Ekirungi gwe omuntu bw'oli bayuziza bipande ekyo Mr. Update nenkimanyiira ekyebipande nti ebipande byange babiyuza naye nga ababiyuzanga beba opponent benvuganya nabo. Kakati munnange ne batakoma okwo balaba nga nsinzidde abantu banjagala, abantu bantaddemu obwesige, abantu bangamba Mr. Update tugenda kulonda gwe. Kakati munnaye ensonyi ne bazifuula obusungu. Jukira ba opponents banga bamu benvuganya nabo bakolagana ne gavumenti nga ekigendererwa kyabwe kwe kulaba nga Mr. Update tasigala ku baloti ya bwemupi bwa Kawempe North. Ekyo bakigezaako ne kibalema nga baagala banzijje ku baloti. Kati bwe kibalema ne bagezaako baagale banzijjeewo mbulamu bw'ensi eno nfe bufi. Nakyo ne kibalema Mr. Update ne manga ndi musajja mugezigezi. Kati bwe kyagaanye byonna ne bigaana. Kye baakoze omu ku ba opponents benvuganya naye gwe sijja kwogera linnya n'abeera n'olukiiko ne RDC ow'e Kawempe nga issue oba omulamu gwabadde ku Ssegirinya Muhammad nti tukoze tutya okulaba nga Ssegirinya Muhammad ati tulonda akalulu kano either nga mufu oba nga Ssegirinya Muhammad ali mu kkomera, nga bye bintu bibiri bye banjagaliza. Kyova bakandidates bonna ne bagenda mu field teri ayagala kubakwata naye nze olunengerako mu field nga bayungula abawanvu n'abampi olw'okuba nti bo basalawo bakolagane ne gavumenti butereevu era beegatta balwanyise muntu omu Ssegirinya Muhammad. Security meeting eyatudde ku kifo ekimu kuba nannyini kifo ekyo ate yaŋŋambye bwe nkyogera kiyinza obutasanyuka. Eyatudde ku kifo ekimu ne bakkaanya ne bagamba oba ki Ssegirinya Muhammad at least bwe kubanga okufa kuganye, bwe kubanga okumusiba mu kkomera kiganye, katugenda kubba bubbi kaluluke, tugenda kubba bubbi kaluluke Ssegirinya Muhammad bwe kubanga okufa kuganye, ekkomera liganye, tugenda kumubba bubbi. Munnange akaluka bakabalemye okunoonya muve muleesi.
muve mulesi akalulu kaba kaganye mulina abamu obululu obutiikinga olwedde mbabuulira mazima temune mugenda kubuyisa because Segirinya nyina tiimu gyenteeseteese obulungi gyentegese egenda okubeera ng'ekuuma akalulu kange yadde security erina mmwe mbu mubbe wiini yange mubbe obululu bwange muswadde mulimba because bannakawempe bali aware ku pulaani zeezo zonna ze mwagala okukola nze neewuunya abasajja abo betuvuganya nabo bagenda bagamba bali abasajja ba gavumenti Segirinya bwana awangula agenda kutawaanya gavumenti yammwe ani abagambye nti gavumenti egenda okuddako 2021 egenda kubeera nga mwami 7 yagikulembera ate munene bali bebabigamba nabo ne bakkiriza can you imagine mbu Segirinya bwawangula agenda kusumbuwa nnyo NRM egenda kusumbuwa nnyo rulingi gavumenti egenda kubeera NUP kati gwengenda okutawaanya yani kitegeeza bana abasajja bo baliwo specifically kufuna bifo tebali ku mulamwa gwakulaba nga tutwala Kyagulanyi entebe mu ntebe kati RDC we bamugambye ekyo n'agambye ekyo kituufu Segirinya bw'afuuka MP Kawempe egenda kufuuka nzibu nnyo ajja tulemesa okubeera nga ffe tukola ajja tulemesa okubeera ba RDC ani akugambye RDC we Kawempe nti gwogenda okubeera RDC ng'ate tugenda ntebe mu ntebe Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda okubeera president nga kitegeeza tugenda kubeera nga tulonda RDC omulala agenda okubeera nga representinga Kawempe North munange bye bibozi bye batambuza ba opponents bange ate ne bali aba government babigamba ne bakkiriza nga beerabidde nti Kyagulanyi Robert Ssentamu yagenda okubeera president w'eggwanga Uganda nolwekyo Kawempe bwetyo bweyimiridde Mr. Update Nkeesa Lukyanga nkoko ya mutamiivu kati jjo wabaddewo meeting yabadde era Kyebando mu kifo ekimu era ne bantemyako nga kyebagamba Segirinya onakulu okulonda bwana abazze wali ku polling station ya Katale Kyebando Katale polling station ya Wenondera tuteekewo abayaaye bamukuba amayinja bamukanyugira amayinja nga babaguze era nga bomanyi komite likyawomu bennyini bebawadde ssente bankole effujjo ne bankubira ne bangamba nti Segirinya Muhammadi ffe tetulina kye tuyinza kukola gwe musajja ati wiyiriddewo omubiri ate gwe obaddewo ku lwa pulezidenti waffe munange era abavubuka ssente ne bazirya naye tebatunze mitima ne bankubira ne bangamba nti Segirinya Muhammadi ffe bw'onojja wali ng'oz'okulonda tugenda kuwa buwinduulu yadde batuwadde ssente kati weewuunye ebyobufuzi n'oyagala oyise munno bw'otyo nolwekyo ebimu ku byenkoseza live eno ensonga bbiri okubategeeza nti Mr. Update am not safe at all ekyo njagadde nkibategeeze Mr. Update wammwe tali safe I'm not safe ewaka navaayo nenfuna we neekukuma but I'm not safe n'okutuusa olwaleero poliisi ebeera ng'emonitalinga ewange 24/7 banneyiba bali ku bunkenke baŋŋamba nti bannange okuzimba n'oliraana Segirinya obeera ku tabbo babali awo abasajja beesaza kiro babeeraawo beetala ekiro bazze omanyi Mr. Update kye nakola nagulayo agabwagana aganene n'engiteeka eka omu omusirikale ekire yadde alumbye ewange embwa yamututte kakaaba kuba badde babuuse nga bayingire ne mu kikomera waggulu embwa ze zaabatutte nga kaguddeyo mama Nagirinya nankubira naŋŋamba nti embwa zikoze omulimu gw'amaanyi nnyo kakati embwa ekkandulira ki nolwekyo embeera bwetyo yeeriwo kyembasaba bali ku the Updates online page Mr. Update sikolanga live nga ndaajana mumanyi naye mu kiseera kino ŋŋenda kulaajanamu akatono ngenda kulaajana ki Mr. Update nyina polling stations 113 polling station 113 ezo zezigenda okubeera nga zezakaluka Mr. Update ate era zezakalulu ka president wange wa Uganda ddako because nyina okuuma akalu ka president ate nenkuuma n'akange nga Segirinya Muhammadi kubanga buli polling station mu Kawempe North nyina obbawa diala form ya president nga mpangudde ate nyina obbawa diala form eyange Segirinya nga mpangudde kyembasaba ki abali ku the Updates online page mumbeereremu Mr. Update baganda bange katono nnyo baganda bange abagenda okubeera nga bakuuma akalulu kange baganda bange abagenda okubeera nga bakuuma akalulu kange beetaagayo ka facilitation ky'osobodde kyonna kikwatizeeko Mr. Update because abasajja akalulu kange baagala kabba temundabangako Mr. Update nga ndaajana naye olaba ndaajanye omanya nti embeera etabuse abasajja akalu kange baagala kabba
ate nga bakolagana ne ba opponents bange benvuganya nabo olwokuba bamu ku ba opponents bange benvuganya nabo bakolagana butereevu ne NRM bakolagana butereevu ne NRM bo bagamba Ssegirinnya okuwangula okufana obutanyagwa atilisa akalutubba kabbe temujja kabba ngenda kuteekawo tiimu ng'eri solid ngenda kuteekawo tiimu ng'eri solid egenda okukuuma akalulu kange kyembasaba bali ku the updates on any page enamba zizo zibateereddeko Mr. Update siraajanangako naye ekindaajanya njagala tiimu yange ebeere empowered babenga basobola okubeera nga bafuna pikipiki ezinabatambuza babenga basobola okufuna fuel babenga basobola okubeera nga balya babenga bali well-catered for nolwekyo kyensaba buli alina kyalina osobola okinkwatizaako Mr. Update because akaseera kendimu kazibu gavumenti entidde because bakimanyi Ssegirinnya nga awangudde ekifo aba muzibu nnyo ate nga bwe kiri ndi muzibu nnyo bakimanyi nono bati Kyagulanyi Ssentamu nga awangudde ekifo tagenda toleratinga nonsense Robert Kyagulanyi Ssentamu aliwo ku lwa Uganda empya Uganda egenda okubeera ng'etukulaakulanya nolwekyo ndi ku bunkenke Mr. Update sikyalinga oli owedda nolwekyo ngezezzaako okubeera nga Mr. Update leero nzija gye muli sikikolangako this is my first time okujja nga nze bulijjo nzija nga nzize ku lw'abakwano bange ababafunye ebizibu leero nzize nga nze Mr. Update nti nange mumbeereremu kubanga wiini eno tugyetaaga twetaaga Robert Kyagulanyi Ssentamu mu parliament abeeremu n'ababaka ab'ensonga ababaka ab'embavu bagenda okukola nabo nga ne Mr. Update aliokwo mukimanyi Mr. Update nyina enteekateeka nnyingi nnyo zenjagala okulaba nga mu ngeri emu owendala nziggusa naye sirajanangako bwenti wabula nsaba munkwatizeeko tulabe nga kampeyini ya Mr. Update esobola okubeera ng'etambula because mbagambye polling station zennyina 113 zetaaga empowerment abaana abo okusobola okubatambuza okuva mu kifo ekimu okudda mu kifo ekirala nga nkuuma akalulu akange ate n'aka pulezidenti ennamba zizo nzitaddewo 0774 13 ne 0704 33 mumbeereremu Mr. Update bulijjo nzija wano nga ndeese bannange naye abasajja embeera gye bataddewo bagamba akaluka Mr. Update tugenda kabba temugenda kukabba because I have the team nyina tiimu endala eyange gye nyina gye ndi nayo eya diaspora team tebasobola kunzibanga weemuli nkimanyi Ssegirinnya mumwagala nyina family gye bayita diaspora family ejja kuyimirira nange mu mbeera yonna because balengera programu zange zengenda okutambulirako mu Uganda empya nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president tugenda kubalabisa tugenda kukola bingi nnyo olwo muganda wange Dorothy ngerinnya ngenda somako limu ambeereddemu nanga Mr. Update emitwalo 5 gijo gya agenti anakuumira akalulu omu ku ba agenti balinyo balire ddala ennamba 0704 33 n'endala 0774 eno live leero Mr. Update nkoze yange specifically ku Lwakawempe North Constituency nkoze yange nganze Mr. Update nganze kubanga abasajja bantaddeko ekyandika ewaka navaayo basajja banjagaliza kufa noyagala munnaafa olw'ebyobufuzi kani imagine noyagala munnaafa olw'ebyobufuzi nogamba Ssegirinnya singafa nga kyonsabira okulembedde Kawempe emyaka 25 kati ogamba Ssegirinnya singafa oba singa bamusiba gwekyo nobanga kyonsabira munno ng'ekyo kyomusabira kani imagine wallahi billahi tallahi siri musanyufu Mr. Update ne mutuliza Ssegirinnya meeting singafa meeting Ssegirinnya singafa meeting netuula bulina kubantuliza meeting singamfa nga kyebansabira ne munnange nebaza abaana buli mbeera gye bateekawo Ssegirinnya singafa munnange Katonda wa buyinza era byonna ebiva mu meeting mbimanya banga Ssegirinnya kino kyekiriwo naye nga lwaki oyagala munnaffe lwaki wallahi mpulira amaziga gannyunguka ku mutima gwange Mr. Update amaziga gannyunguka ku mutima gwange temutera kundabanga Mr. Update nkaaba naye mpulira nga amaziga gannyunguka olw'okuba nti abantu banjagala olw'okuba nti Ssegirinnya nnoonyezza akalulu abantu ne banzikiririzaamu
ba opponent ne batandika okukolagana ne gavumenti ne bagamba Sseggirinya tumutte aveewo. Wallahi billahi tallahi ebintu bino bya bufuzi olwero biggwawo. Enkya ndi mukulembeze leero siri ne lwaki otuuka mu mbeera bw'eti amazima ga Katonda mu ggulu. Lwaki otuuka mu mbeera bw'etyo? Mr. Update amaziga mpula gagala kompyutamu. Temundaba nkonga ndi bwenti. Simumundaba nga konga ndi bwenti. Ne lwaki oteekawo embeera bw'etyo? Akalungu kanoonyeza natandika okunoonya akalungu nakawangulo bwa road councillor. Nentandikirawo Sseggirinya okunoonya akalulu. Ekyo mukimanyi n'abali ku the updates online page. Nze akalulu kanoonya day 1. Abantu abatandika nga mumpulira ku radio nga nkuba amasimu nga ngamba Sseggirinya Muhammad eddoboozi ly'ekyebando MP2B myaka 15 nga noonye ekifo kino ng'abantu mbakolera abantu mbalwanira kubibanyiga nga mbeerawo ebbanga lyonna. Ne lwaki otuuka mu mbeera ne mutuuliza Sseggirinya meeting nti afe? Can you imagine? Afe. Ne bagamba oyo Sseggirinya tetulina kukozesa masasi. Kijja tulabisa tutuge mutuge. Ne mugamba muntuge mungulira abayaayi mbu bantuge. Can you imagine? Ne bambi abaana mbebaza buli gwe balagidde okukola ekyo angamba Sseggirinya tetusobola. Ne bankubira essimu ne bagamba tukwegayiridde Sseggirinya tetusobola kikola. Ninga lwaki obw'ebyobufuzi otuusa munno ku ekyo? Lwaki? Akalungu kanoonyezza nze abantu okunjagala basinzidde ku ebyo byenkola. Badayimu abali eyo ali wano ng'ali mu kawempe mubuuze Sseggirinya okubeera ng'abantu banjagala basinzidde ku ebyo byenkola kwe basinzidde okunjagala baga Sseggirinya tukwagala ne mu mazima ga Katonda muggulu n'oyagala munnaffe nze sikyatambula. Era mugenda kundaba okutambula ku lunaku olw'akalulu ennyini. Nze ku lunaku olw'akalulu ne bananzita sijja kifaako. Naye kati mu kiseera kino nga embeera eri bweti mbabuulira mazima nasazeewo nsooke mbe nga nkolera underground ku lunaku lw'okulonda kwennyini ne bwe naafa ku lunaku lw'okulonda kwennyini. Ne munnanga abantu okunjagala bantu basinzidde ku byenkola. Naye toyinza kuddira munno bakantuliza meeting buli lunaku bantuliza meeting mbabuulira mazima. Era mbabuulira Sseggirinya Muhammad bwe bukyenkya nga basiriiwo mbabuulidde abaagala okunzita. Kino mbabuulidde temundabako nga njja mbabuulira ekintu bwe kiti. Temundabako Sseggirinya nga nkaaba buli wenkola live mbeera happy. Temundabangako nga nkaaba mwalimu abeko nga nkaaba buli wenkola live mbeera happy. But today I'm not happy at all. Abasajja bangambye ekiro ebintu bankubidde amasimu sazzeemu kwebaka. Buli wantu nsulawo leero wensula wali luli n'ensula wali. Lwaki okola munno bw'otyo? Nze temundabako nga nkaaba. N'olaba Sseggirinya nkaaba amaziga. Olaba nkaaba. Lwaki munno omutta olw'ebyobufuzi? Gwolingaga nti constituency wagigula. Gwe wennyini bakwata kaadi ne bagikuwa ey'obwa road mayor. Bwe bakuwa kaadi y'obwa road mayor n'ogisuulawo kaadi gwe wennyini wagisuulawo n'ogamba kaadi nedda. Wayogera tokijja kudda. Ffeffe nnyini tugenda nga tunoonya obululu. Ne lwaki otuuka mu mbeera bw'etyo? Era okubuulira mazima singa abantu baali tebanjagala singa ndi mufu. Naye abantu banjagala buli gwe basindika okunkola ekikyamu bambi nga mbuulira nga ngamba nti Sseggirinya nedda tetusobola kikola. Sseggirinya nedda tetusobola kikola. Ne singa abantu baali tebanjagala nze mbabuulira singa ndi mufu kuba gye tutambulira wangi ate bano abasajja batutaayiza buli mbeera yonna. N'olwekyo embeera bwetyo bweri temundabangako nga nzize mu mbeera bweti. Temundabangako nga Sseggirinya ndaajana. Temundabangako nga nkaaba bwenti nga bwe nkaaba amaziga gankulukuta ku mutima gwange. Mpulira obulumi mbabuulira mazima. Mpulira obulumi nti ekimpalanya abantu kunjagala nga bwolaba Honorable Kyagulanyi bamuwalana abantu okwagala ne gufuuka omusango. Singa mbadde threat singa mbadde sirina bululu abasajja singa tebalina namago naye abasajja bonna kati baataddeko embeera Sseggirinya mumusanga nga anoonya akalulu mumukwate. Mbu baataddewo embeera mbunze mobilizing abantu beekalakaase mbunze buli kimu bakitadde ku nze ba opponent bakubira ono bakubiraani. Kati imagine naye sirina musango ekimpalanya Sseggirinya kubanga nnyina byenkola kubanga nnoonyeza akalulu kubanga mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu simujja ku mumwa. Waliwo ne mu meeting eyo mulina ne statement gye mwakoze akasajja ne kabeera ku live buli budde Robert Kyagulanyi Ssentamu buli budde Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekyo nakyo bakikonyeeko. Mu lwembeera ku live
mbu buli budde Robert Kyagulanyi Ssentamu buli budde Robert Kyagulanyi Ssentamu buli budde Robert Kyagulanyi Ssentamu mwagala njogere kwani atali Kyagulanyi Robert Ssentamu mwagala njogere kwani oyo ye mukama wange yanfudde kyendi singa si Kyagulanyi Robert Ssentamu mbabuulira mazima Segirinya singa siri kyendi am what I am because of my president, that's none other than Robert Kyagulanyi Ssentamu kati beewanye tekayina sente akalu tugenda kakula yeye wa returning officer tekayina sente ba agent baako Kasegirinya tugenda bakagulako bonna bye bagenda batambuza naye mbabuulira mazima nyina abaana bagenda okunkumira akalulu nga ka facilitation beetaaga katono because byensobola okukola babimanyi ekyanesimbya mu kalulu kano kwe kulaba nga nyimirira ne bannange abanyigirizibwa kwe kulaba nga nkyusa kawempe nkyusa omuvubuka maama anyigirizibwa muteekako ettaffaali bamama baffe bangi balina ebizibu beetaaga kuyambibwa Segirinya nze nsobola okutuusa eddoboozi ly'omuntu wa wansi njagala okulanga abavubuka bannange mbatandikirawo emirimu babeere ba job creators instead of being job seekers naye n'oteekawo embeera bw'etyo olw'ebyobufuzi wallahi billahi tallahi Mr. Update amaziga gankulukuta ku mutima gwange walaga Segirinya abakulembeze tebakaaba naye nga lwaki oyagala otte munno olw'akalulu lwaki noonya akalulu kubanga ffenna mbabuulira mazima ffenna twesimbyewo ffenna buli omu ayogere manifesto ye agikuba abantu ku mmeeza wali abantu balondeko omuntu kyasaanidde leeta manifesto yo nange ndeeta eyange siri musanyufu mbabuulira mazima n'abamukuba opponents bange kati ba pressurizinga gavumenti kasajja mukatte akasajja mukatte akasajja mukatte ninga bazitira ki abaana be bataddeko naddala abavubuka be bafunye mu Kisenyi zone bangambye Segirinya tetusobola Segirinya obaddewo ku lw'omuntu wa wansi wano mu COVID-19 ng'enjala etutta Segirinya guwayimirira naffe ate be mwagambye okunzita abaana bantuge munnanga abaana nayimirira nabo mu COVID nze mu COVID nageranga eyo mu ghetto nensanga abavubuka abaffe abatalina mmere nembawa emmere nensanga abavubuka abaffe abanyigirizibwa nembakolako nensanga buli muntu yenna atali mu mbeera nnungi nemuyamba oba okiraba naye amazima ga Katonda mu ggulu bw'osindika banzite abo abaana bayinza okunzitanga mu COVID nayimirira nabo nga gwobaddewo tolina kye wabawa oyagala bakozesa kati era kye baŋŋambye ne baŋŋamba Segirinya tusobola kutuusaako obulabe tetusobola bo bennyini banneekubiridde bakubadde baagala ba meeting ate nange ne mbatya newankubadde bambuulidde bagende jjatu ku meeting era mutwogeremu ne bagamba baganda bange mundeke kasita mumbuulidde tusigale ku kasimu naye olw'okuba nnoonyeza akalulu olw'okuba ngenda kuwangula kati kye mwagala munzitire nolwekyo embeera bwetyo bweri baganda baffe abo bafuuse tabbu bo obukulembeze bagufuula mulimu bw'aba tali memba wa parliament tasobola kubeerawo bo kibaluma nti bw'aba si memba wa parliament tasobola kubeerawo era mbabuulira mazima bali ku the updates online page bwe bukyenkya ku makya ne musanga Segirinya nga mufu abaagala okunzitamba bagambye government eri ne ba opponents bange ababiri benvuganya nabo bo bonna beegasse bagamba nti Segirinya tulina okufaafaagana naye kubanga buli budde Segirinya ayimba Robert Kyagulanyi Ssentamu buli budde ayimba Robert Kyagulanyi ekyo nakyo kibaluma munange Robert Kyagulanyi Ssentamu Katonda yamuteekako ekisakye omuntu Katonda bamutaddeko ekisakye ne bw'okola otya tosobola kumuziyiza kubo tosobola abantu bamwagala Kyagulanyi nze mmanyi ekyo kyekibaluma yennugu gye mulina muga lwaki Kyagulanyi ayagalwa lwaki Segirinya oyo Kyagulanyi ye mukama wange Kyagulanyi ye mukama wange n'olwekyo ababadde mu lukwo olwo lwonna olw'okwagala okunzita tumutte bw'anabazze ku lunaku lw'okulonda tumuwendulira abayaayi bamukuba amayinja munnange byonna abaana bawunzise babiŋŋambye ne baŋŋamba Segirinya ffe tugenda kuyimirira naawe mu mbeera yonna mbabuulira mazima mukkirize nti akalu kano nkakoleredde mukkirize nti bannakawempe ku mulundi guno basazeewo ne bagaka balonde Mr. Updates kubanga mbadde nabo mu mbeera yonna mukkirize akalu kaba kaganye mukaveemu mulekemu omuntu agenda okuwangula kubanga akalu kabalemye okunoonya kati mugamba tikatutte mutte kiringa mukyala mwami alemeddwa kuzaala naye kwasa ekitanda mu ekitanda kyenyeenya ekitanda kyakutuka
omwana akulemye okuzaala teweekwasa kitanda nti kikadde, teweekwasa kasolya ka nnyumba, gwe wennyini gw'obaako ekizibu. Akalulu kanoonyeza kati mwe mugaasa Seggirinya afe. Can you imagine such a statement? Ebbanga lyonna lye mundabye Seggirinya mwali muwuliddeko nga nvaayo n'embeera bwetyo, twali mu kaluwa naakobwa sipiika mwawulirako Seggirinya nga nzija nga nkaba nti banne bannange baagala kunzita because mu kalulu wabaawo omuwanguzi ne gwe bawangula. Akalulu kaba ne gwe munno n'omuteeka mu mbeera bwetyo. Zingana embeera onenga bwe weebaka n'ogamba nti banne oba wano wendi kati bagenda kujja bansaleko. Abasajja bataddewo embeera bagamba nti zino ennaku era nsaba nnyo munsabire nnyo because it's only 2 days naye abasajja banjagaliza kufa. Era mbabuulira mazima bwe mulaba nga Seggirinya nfudde mmaze okubabuulira abantu abali mu lukwo olwo bali abantu basatu. Government ne ba opponents benvuganya nabo besigenda commissioninga wano manya naye kirungi mwabali ku the updates on any page bonna mubamanyi bulungi nnyo. Njagadde ekyo nkikoleko clarification muli gabwe bwe bucyenkyanga Seggirinya temulaba wonga mufu temutagala na kunoonya ni yanzise temutagala sina manja nti ajja kuba yanzitidde bbanja sina gwe nayombye naye nti oba ki sina ki wabula ekinaba kinzisizza kifo kino kyengenda okuwangula ekyobaka bwa parliament obwa Kawempe North Constituency. Nolwekyo abasajja babeera mu meeting ne mutuuliza Seggirinya meeting Monday to Sunday meeting zonna bazituuliza nze. Nolwekyo embeera bwetyo bweri gyenjagala okubeera nga amategeeza abasajja bafuuse batutemu bwabanga si mukulembeze ndoza tasobola kubeerawo. Nze mbabuulira mazima singa NUP teyampa kaadi kye nali nja okukola kyali ekintu eki singa NUP teyampa kaadi nali nja kunoonya akaluka Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu obutazikiza awangule mbeere minisita oba mbeere nfune ekifo mu gavumenti ya Robert Kyagulanyi Ssentamu ngera bwe nkikola kati. Naye omuntu n'obanga gwe ogamba nti okaluka akufana kuwona mwayuza ebipande byange wano n'ensirika ekipande kyentimba kye bayuza okutusala mangana Seggirinya ebipande bireke bwe babiyuza kasita gwe wuli ne bayuza kino ne bayuza ebipande bannansi zange zonna ze nakozesa mu busente obwange Seggirinya obw'ekinaku zonna baana zonna baazisalayo zonna. Naye baana ezaabwe tewali. Nze ate nnyina police abaana abantimbira ebipande nabagamba bw'osanga ekifaananyi kya opponent wange gwenvuganya naye nga kigudde obanga obuwunga bwaweddeko kyongereko obuwunga okinyweze. Nze bwe nkola akola obi tomukola bubi. Nze campaign ngitambuza bwe ntyo. Nze Seggirinya ndi musajja atakangibwa naye mbabuulira mazima mbadde muntu wampisa nnyo mu kalulu n'abali wano mukimanyi bulungi nnyo mubadde munnengera nga nnoonya akalulu nga opponent wange sina gwe nnumba n'omu nyinyonnyola byange bye ngenda kukolera bantu. Politics oli ow'okwonoona abantu wa Black Mail yaggwawo nga nja nennyumbuli abantu bye ngenda obbakolera ndoza mbadde mugoberera mu bintu bye mbadde nkola naye bannange bo banjagaliza kufa baga Seggirinya singa ofa why kiki lwaki ebyobufuzi bikutuusa mu mbeera bwetyo muganda waffe omu gwe nvuganya naye wali kitebe wali ekyaddondo ne bakuwa ekifo secretary for mobilization ne bakikuwa ekifo nga gwe secretary wa mobilization eggwanga lyonna ne bakuwa ekifo n'okibeeramu ekifo nga kinene nga mu NUP ekifo kyakusatu mu NUP n'okisuulawo olw'okuba oyagala constituency. Kitegeeza wajja mu NUP nga intention yo si ya kugamba nti tuzimbe ekibiina kyaffe Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu agende entebe mu ntebe wajja nga mulamwa gwa kaadi bw'otaafuna kaadi n'ogamba nti kati kanuwanagane ne gwe bawadde kaadi ezo baali bazigaba bayita mitendera gyonna emigere. Seggirinya Muhammad nenfuna kaadi eyo abantu be Kawempe North babeebuuzaako bakola survey mu bantu bagamba nti bannange twagala okuleeta bakandidates ono n'ono ani gwe mulaba asaanidde ffenna nga tewali alobinze muntu n'omu bagenda ne beebuuza ku bantu bagamba nti abantu ku 100 bampaako ebitundu 98 bagamba nti Seggirinya yajja okubeerawo ku muntu wa wansi
eno kaadi gye mulaba gye nafuna maama atunda gonja musanyufu maama atunda ennyanya musanyufu jjajja owawa musanyufu buli muntu yenna musanyufu olwa Sseggirinya naye mwe mugamba akaluka Sseggirinya tugenda kubba kabbe oba afe bw'alema okufa tukabbe bwe batutakabba ate saagende mu kkomera nobeera nga buli budde munno omusabira kkomera gye bansabira tumunoonya bannoonya banteekako ttiimu ekeera kunnoonya Monday to Sunday Sseggirinya tumukwatirawa tumuteeke mu kkomera Sseggirinya tumugjawa at least akaluka genda okutuuka nga musibe ekkomera lyagaanye Katonda nga bw'omumanyi ono Katonda ono omulamu ali mu ggulu olw'okuba nti tannayagala nfe wendi Sseggirinya ekkomera lye munjagaliza nalyo Katonda ampugudde nalyo tubula ennaku 2 sinnaligendamu sinaba kuligendamu ekkomera lye munjagaliza kati option musigazeemu yakwagala kubba kalulu mbabuulira mazima akalulu ngenda kukakuuma olaba nwanirira bitankwatako ne bankubira essimu ne baŋŋaa Sseggirinya waliwo wano omwana ali mu nsi za Buwalabu baamutwala abona yeetaaga kuyambibwa n'enziruka misinde nga ne mubuuza agenti kye yatwala nga saagala kumanya birala because njagala okulwanira munnanga anyigirizibwa nze omuntu ng'anyigirizibwa mpulira bubi nnyo naye ate akalulu akanga akampeereddwa abantu because people are ready to vote Mr. Update as a member of Parliament Kawempe North abantu bambeereddemu abantu ntambudde dde otudde buli wensira nga buli muntu musanyufu bannange baagala nfe nolwekyo abakatwegattako embeera bwetyo eri badde nyina okuvaayo mbabuulire ku nsonga zino muyinza okukeera enkya nga Sseggirinya mufu ne mulowooza nti anzise mulala anzise siina mmanja siina mpalana neiba wange baneiba bange bonna banjagala abanzise ye gavumenti nga yeegasse ne ba opponent benvuganya nabo bwe bukya enkya ne mulengera nga Sseggirinya mututte mu kkomera agenda okuba nga nsibye gavumenti egenda kuba ekwataganye ne ba opponents bange banteeke mu kkomera ebyo njagadde mbibagambe kubanga muyinza okukeera enkya nga nfudde ne mugamba nti Sseggirinya ki ekyamusse naku zino 2 ezibulayo ziri sensitive nnyo ninga abuzaayo omwaka omulamba mbabuulira mazima naku ziri it's only 2 days ne ninga abuzaayo omwaka omulamba abasajja babalinga bagamba nti bw'atabeera mu kifo kyonna agenda kufa nze mbabuulira ne bwe sandifunye kaadi because njagala NUP ebeere y'amaanyi because njagala NUP ebeere nga yeesinga njagala NUP tuleete president nandisigadde ku mulamwa gwa NUP Monday to Sunday because nze Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'afuuse president kyasobola okukola nkimanyi tewali muntu mu Uganda ayagaliza nga Robert Kyagulanyi Ssentamu taliiwo yasinga okwagaliza alumwa nnyo okulanga omukyala agenda mu ddwaliro nafiira mu ssanya Robert Kyagulanyi Ssentamu alumwa nnyo okulaba nga essente ezandizimbye amalwaliro zibbibwa ne zigula tiyagasi n'emmundu era nandisigadde ennwana naye abasajja bagamba Sseggirinya afe kino nkibabuulira this is not a joking matter munnengera Mr. Update bulijjo nkola live nga ndi musanyufu ne tuwayaamu ne tusaagamu leero nzijidde mu mbeera ndala because nyino babuulira ekiriwo mukimanye eyinza okuba nga eno live yange esembyeyo mbabuulira mazima this is reality nze mbagambye byempitamu gy'abasajja bamaze ebbanga police teva wange dulimbwa ze ezaabatwala emisinde police teva wange nolwekyo bwe mulaba nga Sseggirinya nkedde enfudde neya postmortem temutawaana kola postmortem abanzise gavumenti ey'eggwanga Uganda yeegasse ne ba opponents ababiri bendi nabo mu Kawempe North bagamba Sseggirinya afe Sseggirinya okuwangula ate simbu kubali ababiri bawangula ye meeting ino gye babaddemu mbu Sseggirinya okuwangula ate sibali ababiri bawangula mbunze nja kuba nnemesa gavumenti ya Mwai Museveni okulembera singa mpangudde ani akugambye nti gavumenti ya Mwai Museveni yegenda okubeera mu ntebe ani akigambye Mwai Museveni abulako nnaku 2 ave mu buyinza bw'eggwanga Uganda tuleete president gwe bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu kati munne bwe bakigambye aba security eno wano mu Kawempe nabo ne bakkiriza kituufu Sseggirinya si waakusaaga kituufu munne ne bawuliriza ebyo nga beerabidde ti nabo bennyini entebe gye balimu ffe gye twakimye ffe twetaaga ntebe nnene tetwetaaga buno bu 4MP mu bwagala n'obubasaba opponents bammwe our aim is to take over the dictatorial regime of Yoweri Kaguta Museveni and his family. That's our main emphasis. That's our main goal. That's our main aim is to take over the dictatorial regime of Yoweri Kaguta Museveni. Gwe mulamwa gwaffe. Omulamwa gwa Sseggirinya si kuwangula kifo. Omulamwa gwa Sseggirinya gwa kulaba nga Kyagulanyi agenda entebe mu ntebe.
nolwekyo mwabagalo mbabuulira kino nkibabuulira mazima mungamba Ssegirinnya mbabuulira kasita mulaba nga ndi mufu within these 2 days ezibulayo temutawana nakola postmortem temutawana mbabuulidde abali mu planning team abaana bano abagezezaako okuŋŋamba mbabuulira sisobola kuboogera wano olw'okuba nti security yaabwe mba njigize mba njisse abambuulidde biki ebigenda mu maaso ne mulina okimanya ti obujulizi we buli kyengenda okukola mama Nagirinya musabye wano olupapula n'alumpa n'empandiika omukuku muwanvu nnyo bwe guti tinikesi singa nfa amanya nga lisitinzeewo abampadde information lwaki baagala kunzita because awaba tewakyaliwo gamba nti ate tuziize omuntu akyogedde tuziize omuntu eyaŋŋambye awo tuba twetaaga reality eveeyo Ssegirinnya nfe naye omusaayi gwange guleme kuzikirira gutyo musigale nga mulwana paka omusaayi gwange nga mutegedde ani yakoze ekyo Ssegirinnya. That's why kiwandiiko kinene nnyo wano nkiwandiise. This is reality. Bino sisaaga nga bwetera okusaagamu kino mbabuulira reality. Pandiise omukuku munene nnyo ogw'ekiwandiiko n'engoma mama Nagirinya ne mugaa guugu agamannya g'olabako amannya n'essimu zaabwe be bankubidde nga bambuulira pulaani eyabaddewo nga ba opponents bange beegasse ne gavumenti baagala banzite. Ewaka singa saavaayo singa ndi mugenzi ewaka navaayo dda naye singa saavaayo singa nze gwe bayita omugenzi Ssegirinnya. Nolwekyo embeera bwetyo bweri naye ng'ekyagala okunzisa lwaki njagala nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu ekyo bwe kiba nga kye kigenda okunzisa ekyo ndi lwedde amulwedde okufiira ku mazima. Lwaki ngenda kuwangula akaluko bwe mupika w'Empe North mukole byenzize nkola abantu osanga banaakyusa emitima gyabwe ne balonda mmwe abantu benvuganya nabo mutuuse n'okunzaala muli bantu bakulu mutuuse n'okunzaala mbanyina bayita bakitange nino otunulira omwana gwozaala obuzaazi ng'ogamba singa afa. Kanu imagine omwana gwozaala obuzaazi ng'ogamba singa afa. Omwana gwozaala obuzaazi ng'ogamba singa afa. Mpulira amaziga nga gankulukuta mpulira nkaaba Ssegirinnya bulijjo gwe mulaba oli Ssegirinnya aba asanyuse mpulira nkaaba naye ng'ekyagala okunzisa bya bufuzi lwaki ngenda kuwangula akalulu. Olwekyo abaleeyo mwenna munsabire embeera bwetyo bweri njagadde ngibategeezeeko because muyinza okukeera enkya nga musajja amwe ndi mufu ne mutandika okugamba mwetaaga postmortem temutawaana kukola postmortem temutawaana. Abasajja abo okumanya bazibu nnyo nga ndi e Masaka nwanirira baganda bange be baasibye okujjayo lwe nasonda ssente ez'abaana abo be baasiba baganda baffe abasajja ku wooteri ekiro we nasula ne bakubagana ne poliisi y'e Masaka bankwatire ku wooteri. Era singa saataasibwa manager kugamba nti Ssegirinnya bakwatira wano abantu bagenda kugamba wooteri yange yakuwaddeyo bambi manager oyo n'atetenkanya ne tulaba bwe twatetenkanya n'envaawo kubanga mbabuulira mazima Ssegirinnya bali baagala kunzitira Masaka kati bagambe ti ababbi bagenze ne balumba wooteri e Masaka nga bagenze okubba ne battiramu Ssegirinnya ye yali intention yaabwe. Nenga bumanyi Katonda ono bwayamba nempite manju Mr Update nenziruka awo nawo nempitawo. So embeera bwetyo bweri abasajja yembeera gye baagala okukola baagala Ssegirinnya nga mufu. Kino nkibagambye mbadde sinza kisirikira because obusungu n'amaziga gankulukuta ku mutima gwange. Abasajja we batuuse bwe batuuse mbagambye nkola nnyo live nga tuli happy ne tusaaga mu mbeera yonna naye olwaleero nzize nga nkaaba nzize nga ndaajana gye muli. Nolwekyo mbasaba mwenna bali ku the Updates News page obanga oliwedde n'okunkwatizaako kulaba mu mbeera eno gye tuyitamu okukuuma akaluka Mr Update kuba nyina okukuuma akaluka mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu nyina okukuuma akaluka Ssegirinnya Muhammad Kawempe North. Tewali DR form eya president gye mutagenda kufuna ate buli DR form ngenda gibawanga Kyagulanyi Robert Ssentamu awangudde kubanga intention y'abasajja bano baagala bakwate Ssegirinnya either bamutto oba bamusibe kubanga bakimanyi maze okubeera nga mobilizing akalukange n'aka Robert Kyagulanyi Ssentamu. Robert Kyagulanyi Ssentamu talina division ya Kampala gyagenda kuwangula massively nga Kawempe North mu division 5 eza Kampala. Era nabagambye bannange betuli mu divisions 5 Kawempe, Lubaga, Nakawa Central. Nze ngenda okusinga okufuna obululu obungi nga obwange n'obwa president. Kigenda genda byafaayo. Byala fomu mwenna nja kubeera nga nzibalaga. Ti mulengera wano
mulengera wano because akalulu nkanoonyeza akalu ka Kyagulanyi Robert Sentamu president wa faddako nkanoonyeza ate n'akange kennyini nkanoonyeza nolwekyo obululu obw'emirundi ebiri mbunoonyeza kyovula bagamba Sseggirinya tumugyewo bwe tusobola okubba akaluke ne tubba n'aka Kyagulanyi Katonda walaba asazeewo nga teyantegekera bw'ati era sijja kufa kuba abaana be mwantaddeko bantuge era bawunzise baŋŋambye ne baŋŋamba Sseggirinya ekituufu kye kino neffe tetujja kukola kikyamu tunoonyeza kye tukuttira ne kibula nga bano balengera obatuddemu nga ntunuka obalimu nga ntunuka kati baagala ofe nolwekyo embeera bwetyo bweri njagadde ngibategeezeeko nti muyinza okuddambya postmortem Sseggirinya lwaki akedde afudde lwaki biki lwaki ali bwati kiki ekyaguddewo embeera bwetyo bweri sirina mulabe webweru omulabe ampalana Sseggirinya tagenda kuva bweru omulabe wange beba opponents ababiri benvuganya nabo nolwekyo eno information bannange saagala mugitwale eri unserious mugitwale very serious information. This is a serious matter. This is not a joking matter. Abantu baffe bazze bangi nga baffa nenga oluusi sayinizi abamu bazifuna ne batoogera nze bwe nfunye sayinizi ne nfunako n'abaŋŋamba ne ŋŋamba kambi bagambe saagala nkeera enkya nga Sseggirinya nfudde mutandiko muligamba nti Sseggirinya yatugamba oba okitegedde olange Mr. Update njagala ku contributingirako kasente ka campaign neyanziza nnyo akaba agents bange abagenda okukuuma akalu ennamba zeezo 0704 336402 ne 0774 1785 ba agents bange nange mbenga nsobola okubeera nga nkola ki ntambula nabo mu ngeri emu mu ngeri endala babenga basobola okubeera empowered bataddewo n'enteekateeka ey'okulanga bawamba ba opponents ba agents bange benda abantadde ku polling stations kale naffe tujja kubeera waawo nga tubalinze mu bawambe bafunye emmotoka ya drone eyo gye bafunye kale baneera bane gavumenti eno mwerabisa drone yennyini eyankwata Nalufeenya baagala kugireeta bagende ku buli polling station we basanga agenti wa Sseggirinya ne agenti wa Kyagulanyi babakwate babateeke mu drone bababuzeewo mbo batiikinga obululu nga ba agents bange babakutte n'abaana bange nabo bali set bulungi nnyo they are ready ku kyonna ekigenda okuddako because tebalina musango bagenda bakuba bakola omulimu constitution y'eggwanga Uganda gweyogerako nti buli myaka 5 tunaabeeranga n'akalulu drone eyo yennyini eyanjole Nalufeenya bwe bagende mu nga bakwata ba agents bange nga ba opponent bano be bakwataganye ne gavumenti bagende nga babayoola ba agents bange ne ba agents ba president waffe mbo bongeremu obulu babubbe temugenda kikola mbabuulira mazima temugenda kikola kyobola ba Sseggirinya saagala nfe kati njagala nfe ku lunaku lw'akalulu ndi lwedde okufa ku lunaku lw'akalulu saagala nfe kati kigende mu byafaayo by'eggwanga Uganda nti Sseggirinya ekyamussa yali aprotectinga akalulu ka president nga aprotectinga n'akalulu ke saagala kufa kati njagala Katonda ansaasire bwe manga mbadde ndi wakufa nkya oba kuwosa nkya ansobozese nfe ku lunaku olwokuna kyensaba Omukama Katonda njagala kigende ebyafaayo by'eggwanga Uganda n'abaliddawo baligamba nti wano waliwo omwami bamuyitanga Sseggirinya omwana bamuyitanga Sseggirinya ng'alwanira eddembe ly'omuntu wa wansi ng'alemerako yafa ku lunaku olw'okulonda kyensaba saagala ffa kati kyensaba Katonda era Katonda nkusaba bw'obabanga abasajja enkya baagala nfe oba okuwosa enkya nsaasira nfe ku lunaku lw'akalulu lwennyini amulwedde nfe ku lunaku lw'akalulu ekyo kyo sikinako mutawana kanfe ku lunaku lw'akalulu lwennyini kigende ebyafaayo nti waliwo koozi eyanzisa tibali babba akalu ka Robert Kyagulanyi Sentamu nga babba n'akalulu kange n'enteekawo embeera n'enfa nga baagala kabba nga kyekinsiza kigende mu byafaayo by'eggwanga Uganda ku lunaku lw'akalulu oluddo siluyinaako mutawaana naye kati ngamba nedda mala kutuuka kyensaba Katonda mala kutuuka nolwekyo yembeera eyo egenda mu maaso basajja bakambwe ekirala kyensaba baganda baffe naddala bali ku tiketi ya NUP kummwe mwenna tekuli ali safe baganda baffe abalina tiketi eya minvuuli mwenna tekuli ali safe mwebereremu temusula waka mbeegayiridde temusula waka ba candidates bonna batali ku tiketi ya NUP bali safe because bayina state security ebakuuma naye buli candidate ayina tiketi ya minvuuli
bambi webereremu tetwagala kaba maziga nga abagenda okaba agaseggirinya nze nyinza okufa naye atabala ne mulama bwe manga nze nfudde ku lwabalala no problem naye abalala ne mutafa nolwekyo mwebereremu temusula wakambe gayiridde mugana enkazi bwe Bashiri mbazira bwe tusalagana tosulaka Ajikawali Abubeka tosulaka Shamimu Malende nonya wobobeera mu nnaku zino mugana ge mukasalozi yasi webereremu buli muntu yenna alina tiketi ya NUP toli safe nkwegayiridde basajja batupangira day and night baagala tufe kyebaagala olwekyo mbeegayiridde ne sekwegayira yenna bambi nsaba Katonda abakuume bwe mbanga nze Seggirinya ngenze nze kale kambeere saddaaka eri abo abalala banaasigala olwekyo mwebereremu ffenna tetuli safe buli alina tiketi ya minvuuli tetuli safe because Mwai Museveni apulaninga okukwata mu kaluka tebagamba akaluka kakwatamu tulina osooka tujjewo bakandidates be bonna baalina omuli ab'Erubaga ab'Emakindye aba Central abawa bonna tusooke tubenga tumaze okubeera nga tubajjawo oba nga tubasibye oba nga tubasse that's why nkugamba gwali kuno ng'oli candidate wa NUP toli safe nkwegayiridde eno gundi eno message eno muyinza ogitwala ng'olwali naye abasajja de bampulaningira ng'ate balina n'abalala be bapulaningira because basinze kutya bakandidates ba NUP because buli candidate wa NUP wali alina amaanyi mangi nnyo nolwekyo mbeera bwetyo bweri gye mbadde njagala okubeera nga amategeeza ayagala okunkwatizaako mu kulaba nga akalu kange Seggirinya nkakuuma ng'abasajja bwe baagala okabba nange mbeere ne team egenda okunyambako okuuma akalu kange ngeri empowered ngeri well facilitated enamba zange zeezo 0777413865 ne 0704333402 case oyagala kunkwatizaako ne case oyagala kugulira ku baana bange boxes z'amazzi nga 2 abagenda okuuma akalu kange n'aka president in case eno njogera ku Kawempe North in particular sogera ku ggwanga lyonna Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yakikwasaganyizza bambi tulinayo ba agent newa ne wange mu Kawempe North nyina okuba n'abakuuma akange n'abakuuma aka president njagala nga Robert Kyagulanyi Ssentamu wafunye obulunana nga nange Seggirinya nyinawo lunana obanga yayinawo 9 nga nze nyinawo lunana obanga ayinawo 10 nga nze nyinawo lunana lwaki mbagamba bwentyo because Robert Kyagulanyi Ssentamu bwawangula obwa president Uganda ebeeteredde maziga getukaabye gaba gagenda koma bino bino bemulaba nkaba Seggirinya not safe ku mulembe gwa Robert Kyagulanyi Ssentamu embeera egenda kubeera nnomo buli muntu ng'ali happy nga tewakyaliwo okutya ne kati tusula tebuuke Seggirinya ne bwowulira akanyonyi nga kagudde ku bbaati n'ogugumuka bambi koni angambye Mr. Update kankuwa emitwalo 5 neyanziza ezo zibe box z'amazzi 3 baana bange babajja zinywa ate zibabeeremu so embeera bwetyo bweri Stella Kulajana ne olaba Seggirinya ndaja nje mumanyi live zenkola tubeera happy ne leero nzize nga siri happy leero nzize nga siri happy leero nzize nga nkaaba leero nzize nga nkaaba leero nzize nga siri happy nzize nkaaba nolwekyo okuba nti mpulira ennaku ku mutima gwange mpulira emmeme nennyise kamba siibule Seggirinya kamba siibule ngenda kukomaawo alaba n'abasobodde munajja mu inbox yange anaabayagadde okunnyamba tewali mutawaana naye nga kyembasaba ngere okunsabira I'm not safe at all nasimatuka olw'e Masaka naye olw'e Kampala nsaba Katonda nfe ku lunaku lw'okulonda Katonda nnyamba abalabe bange baagala nfe ng'okulonda tekunnabaawo nsaba Katonda nfe ku lunaku lw'okulonda banzite nga banzitidde cause nti mbadde nwanirira wini yange mbadde nwanirira wini ya mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu kyensaba kyokka Katonda banzite timbadde nwanirira wini ya mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu mubeere bulungi mweraba.